naye kambabuulire bannange kizibu nnyo omuntu okuzaawo obudde. Oyinza okwonona ebiseera by'omuntu n'omala emyaka 5-7 emeka omuwagula ate nnofe abasajja muyinza otuwagula. Omusajja naabeerawo kiti kya muwogo naye abakazi bawa bagula. Abakazi ne bamuwagula ne bakuwagula omusajja n'akuwagula tasalawo mbw akyetegereza nsonga mbw simanya akyanoonya ssente za mbaga. N'otuuka n'ogoba nti n'ojjira ku mukolo nga munene bwe guti list ng'eriko ebintu 3 n'otandika okubisala n'oteekako ebintu 25 ogenda okulaba bakuwagudde omwaka ogumu omwaka ogwokubiri n'obisalako bifuuka 2 n'otuuka Fazali n'omugamba Fazali mpa change aliwo bwe tuba tukolamu omukolo. Kyova olaba mu madiini agamu kati ng'eddiini eyaffe tebaagala nnyo ebintu byakwonoona budde. Era ffe mu Busiraamu Katonda yatukubiriza ebintu biri 4. In fact Rasulu yabitukubiriza ebintu biri 4. Allah yatukubiriza ebintu 4. Yatugamba nti omwana bw'atuuka okufumbirwa mu mufumbizo oba okuwasaawase ngazizza omukono emabega muli bantu bakulu mukimanyi. N'agamba n'ekintu ekirala esswala bw'etuuka mugisaalirewo temulindiikiriza omuntu bw'afa mu muziikirewo. Emmere tetulya budde, emmere bwejja bagirirewo oba eyedde essaawa 3 oba ssaawa 4 mulireewo emmere. Obudde kintu kikulu nnyo. Era muganda wange gwe yagenda e Saudi Arabia baakuwa emyaka 2-3 oba ali Oman ng'olaba emyaka egyo mingi. Naye olunaku olwaleero contract ekikutaasiza COVID yajja. COVID wabanga yajja mazima ddala COVID yakutaasa n'emyaka gye 3 jaggwako. Walina emyaka 2 mwegi ng'ogenze mu Bawalabu oba ng'ogenze Dubai oba ng'ogenze mu Amerika kati olina emyaka 26. Kigeza nti wakabeerawe emyaka egi ena n'oba ofa nnyo tosobola kuddamu kugifuna. Emyaka egi ena n'oba oyagala nnyo tosobola kuddamu kugifuna. Bwe nkubuulira emyaka gye mmaze bukomero oyinza okutya. Tewali mwaka gwe nsinze kuddamu magezi nga myaka 3 emabega. Bwe nsinze kuddamu magezi naye nga kati nzizeemu amagezi nina okutandika okukola ennyo, nina okutandika okugoba obudde kubanga obudde tebukola ki? Obudde tebudda. Omuntu asobola okubeera e Bulaaya n'akufuna ng'oli Uganda ng'oli mukyalo oba oli musajja. Abantu baagala nnyo bayita confirmation mu bulamu bwabwe to confirm that I'm actually somebody in your life. Ebintu ebikonfirminga relationship yo mu buntu byandibadde nga bonogamba bufumbo wakati w'omusajja n'omukazi. Naye omuntu ayinza okuteekako pending list nkyakwetegereza. Yeetegereza nno bw'alya. Yeetegereza bw'akuwagula. N'akuwagula omwaka ogusooka n'ogamba Fazali akyalimu. Fenno mu Busiraamu tekikkirizibwa. Tekikkirizibwa kuwagula. Mu Busiraamu tetuwagula. Bakugambye jangu osiimye oyagadde oli mubuuza amahale ge kati ennaku zino byajjamu olw'okuba mulimu obulwadde. Nibatwala baba testing ne bagamba nti waaye status yo eyi HIV negative. Noli ne bamukebedde status ye eri bweti ne bweti omusaayi gwe kuli bwe butebwede. Bagamba nti osiimye nti nsiimye kifola baffe tetuwanvu ya fayiro. Sigambe nti guno musomo gw'abatali b'Abasiraamu bokka no wabula nkuwa kyakulabirako nti deni zonna zeesize mu bintu byonna. Ate nawe n'oba toli Musiraamu tewandiyagadde mwana wo tewandiyagadde kubeera mu relationship na muntu n'obeera nga buli kaseera omuntu tasalawo wabula ali mu kuwagula. Azze woli bwoti ng'ebbere likuli bwe liti nga likwesimbi n'atandika omusajja n'akuyonka ebbere yalina akazigo n'akunyiga akazigo wano makkati mu kazigo n'anyiga ennywanto. Ennywanto ezajja bwe zino zitandika okubeera nti zikyama zitandika okubeera bwe zitandika erina omuzigo oba alina eddibu nga bw'olaba eryanga eddibu wano. N'atandika omuntu ng'alina eddibu n'asika ebbere n'anyunyunta ebbere. Mazima ddala ne bakuyonka ebbere omwaka ogusooka ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna ng'ebbere eryajja bwe liti netandika okukyuka. Enaliri eno agayonkera gadde eno gadde otonawo okuzaala baana. Kati ne muvaawo tannaba kusala tannaba kuwasa mulimu bintu bya bwenzi. Laba bwakuzaalamu omwana. Abaje akuzaddemu omwana akana ne kayitawo nga katambula. Kato. Laba bwakwerabidde. N'apaala ate ne kali. Gwamaze okuyonka akusudde oli bakuyonse akusudde wali. Nga wenna weekuŋŋaanya bwekuŋŋaanya. Omuntu wajjanga kwegamba gwe tewetaka kwekuŋŋaanya ne woba ng'oli mu kabulawuzi teweekuŋŋaanya. Naye omusajja amaze okuyonka n'amalibu yenna n'akuleka ogera lugira nga guno mushikira.
okitegera obudde kintu kikulu nnyo kirungi nnyo omuntu n'asalawo kirungi nnyo afazali omuntu nemukyawagana n'omuntu mugamba manyi bw'oba tosalawo kanfuna omuntu alisalawo oba kambeere nga ndi singo okusinga okulowooza okuwa essuubi nti nja kusalawo n'atasalawo n'obeera nti wasigalidde awo tutegerekeka bulungi nnyo kitegerekeka okusinga omuntu y'okulowooza afazali beerawo ng'oli singa omuntu omugamba omanyi bw'oba tusadezeewo kubanga olina ne kuba ne ka periodiko ka time kologamba nze omuntu time omuwa emyezi egi okusalawo baba tasazeewo tojja kunnyonka ebyo tojja kunnyonka ebyo ssebo bw'oba tosazeewo bw'oba tokoze eki bw'oba tosazeewo nja kwebererawo kyova olaba nze nga nze nina enkola saagala muntu atasalawo bw'oba ogenda kunnyamba bw'oba togenda kunnyamba tongamba nti ate kakati beera jangodde luli saagala muntu atambuza muntu ng'olina ekintu kyogenda kubanga obudde bwange mbubalirira ate teri kintu kinjigiriza budde nga kubeera mu bantu bategevu baasoma bantu baakuguka ng'abazungu bannanga obudde kasita bukulema wano mu nsi z'abaana abasajja bw'otyo bw'oliba buli kintu kyonna kya time kila kintu yote bw'oba kugamba nti train egenda kujja mu ssaawa 2 ne dakika 10 etuuka 2:13 2:15 eba evaawo 2:10 ennyonyi ng'oyagala okikakasa nti abasajja bakwata obudde tandikira mu kulinnya nnyonyi ng'ova ntebe gwe bakuguza tiketi ng'olina okuva entebe ssaawa 4 gwe tuuka entebe ssaawa 4 ne dakiika 10 olaba obona oyingira ennyonyi eyo wotandikira okutegeera kubanga ewaffe tetulespectinga budde omuntu omuyita ku ssaawa 2 najja ku ssaawa meka ssaawa 4 nagamba bino munange byemulikibeerako ebyo ebyekizungu ono tebikola ki tebikola oyagala omubuuza nti lwaki Christmas togikuza mu Gwokusatu bw'obanga ebyewaffe biri birala lwaki Christmas togikuza mu May lwaki ogikuza December ojja okimubuuze nagamba n'ebiri ebyewaffe biri ekintu kye bayita obudde kintu kiveeko ekintu kye bayita obudde ngugambye okumanya obudde bane bwinenge kibugenda tusobola kubumanya twali tuli eddanga tuli baana bato nga tuli mu darasa waliwo omwami yafa bamuyitanga Sheikh Muhammad Sheggondo nakulya makindi yatusomesa mu darasa nze mu darusu kinagenda nga mu darusu musajja yafa bamukuba amasasi mujjukira bawasimanyi wa wono mafina musajja yatugamba ekigambo nga tuli baana bato Mungu amusasi yatugamba nga tuli baana bato nti obulamu bw'omuntu bufaanaganako okuva lwe bayita esswala n'okukima esswala nga bakola adhani n'okuba takbir nga tugenda mu swala akaseera ako kampi nnyo naye nga gw'olaba tekisoboka nazze nenkula ngenze mu primary nzanye ne bakwano bange ngenze mu secondary nvuddeyo ngenze wawa gw'olaba ebiseera bingi n'ebiseera ate bannange waliwo otuuka mu myaka kasita osukka emyaka 26 27 obudde bulina engejje budduka ogenda n'okola n'okomawo abaana n'obazaala ogenda okulaba kati gwebeera n'abaana bato lw'otegeera nti obudde budduka ogenda okulaba mukuziza birthday y'omwana yabadde juzi mugikuziza gwolowooza okyenkanangana gwe kambawo ekyokulabirako ekirala waliwo nze nina omulimu gwenkola omulala gwentera okukola mu weekend ogw'enviiri nina abaana mbasaza enviiri okumala emyaka 12 oba 13 abaana abo bajja nga nkyayiga okusala enviiri nga ndi muto ne bajja nga babaleeta bazadde baabwe ne bava ku kubaleeta ne batandika okwereeta kati juzi nalindi about 2 weeks ago waliwo omwana bamuleetanga nga bamukwata tumutena akantu ku ntebe okutuulako okumusala mazima ddala omwana yajja nga asaza enviiri neeke nyini nga alina girlfriend nga ali lubuto nenga mindset okadde gwolooza nti omwana oyo yakula nze nensigala nga ndi kyekimu gw'oba oyagala okukakasa nti okula alabira ku baana bo ng'ozadde abaana birthday batannaba kuyitaayita bweti nga bagamba birthday endala etuuse batannaba kuyitaayita eti nga bagamba etuuse batannaba kuyitaayita eti oba tannaba kuyitaayita eti ng'emanya etuuse oba tannaba kuyitaayita oti nga birthday etuuse abaana batuuse olwo omwana wange muwala wange wetera okugobagoba muwala wa vidiyo baamuzaala yafuluma mu maama we nga mmulaba bwe nti olunaku olwaleero mukazi mukulu yeenaaza sisobola na kuyingira mu kinabiro mwana abira mukazi mukulu yerenze n'okufuna amabeere kati gwe bazadde ejjo nga ndaba kakati nawe weekuba mwankobamu akatookyaawo ne weekuba mu ttooki n'ogamba nti omanyi mbadde n'omuntu ono ayonoona ebiseera byange mwaka gumu guyiseewo myaka 2 giyiseewo myaka 3 where is my time kubanga time kye kintu kyotagenda kuddamu kufuna ate waliwo emyaka gy'otukamu nga you don't tolerate bullshit like me I don't tolerate bullshit in my life
I don't have the time to tolerate bullshit. Since I could down enkwano mukazi nangamba mmanyanja kusala woni mu January. Sisobola. Ebyange bya shortcut nawe. Bobo yagala watu yagala lekayo genda. Nze nanze. Olina okusala wo mu budde bwo n'ogamba nti obudde obwange tebabuzannyiramu. Don't play with my time. Don't play with my time. Tozanya na budde bwange, tozanya na budde bwo. No salawonga, it's the principle yo. Teka mu bulamu bwo nti nze nina okusalawo ku bulamu bwange kyenjagala sikyayagala bintu byakudda autoprocrastinate n'obeera salawo tukole ebirala tubiveeko ebyogundi byembaga tubiveeko noonye omuntu alala n'antwala si kuntwala nze nanga nkunkumuse bankuŋŋaanya bukuŋŋaanya nga bakukuŋŋaanya bukuŋŋaanya waliwo otuuka ku mbaga bamu babafumbiza ku mbaga wano nga babakuŋŋaanya engoye zebakwambaza ku mbaga zezikuŋŋaanya ng'olukujjamu engoye ng'oyiika wenna ng'oyiika ng'ogwa wali sajja nga akatonda wange kiki tuguddeko kino kiki tuguddeko wano ng'engoye z'embaga zezakkuŋŋaanya baakusiba wenna boarding naye nga singa bakujjamu ekyo kikoyo kiri munda wenna n'osagala n'ogwe wali ng'abayaaye kye baakukola baakuteeka mu sipolingi my father Rumbera simula simba. Okitegeera. Omuntu talina kukumalira budde ku nsonga waliwo emyaka gy'otuukako. Kati emyaka gye ndiko ni musajja mukulu. Wallahi I don't have time. Sirina time ya bullshit. Kubanga ndabira ddala ng'obudde bwensigazaayo ate okubeerawo. Maybe Katonda abaabo mpadde butono nnyo okusinga bwe nnaakabeerawo. Butono nnyo. Obudde budduka nnyo. Omwezi tuli mu gwa 7 twatandise juzi covid tumaze na emyaka 2 emyaka 2 boba yagala kusala wait salawo mu budde bwo gameti nsazeewo ngenda kukitandikako leero kubanga buli joko mukulwawo mubiri gwo gunafuwa otandika okulya n'olya kitwayogedde ku compound effect eri kitwayogeddeko ku Monday mugijukireyo buntu obutono buleta compound effect okitegeera nobeera n'omuntu tasalawo abantu babenga bakuwononera ebiseera omuntu nobeera mu kuggwanga nobeera bakaseera ng'oweereza ssente that is your time omuntu yenna ali e Uganda ng'olaba vidiyo eno omuntu w'e Bulaaya yenna bw'abanga akuwadde ssente aba akuwadde budde bwe kubanga ebintu by'e Bulaaya byonna babisasulira ku budde otuula essaawa nnamba nga bagenda kukuwa pawundi 10 omuntu bw'akuwa pawundi ana aba akuwadde ssaawa nnyo ez'obulamu bwe nkaddemu omuntu bw'oba oli Uganda omuntu n'akuwa emitwalo 2 ge pawundi 4 buli ssaawa nga badde akola lwa 10 aba akuwadde essaawa 4 buli ssaawa bakuwadde essaawa ezi nyanga bw'obanga oli mu Saudi Arabia nga bakuwa akakadde kamu katukagabanyemu emirundi 3 bakuwa 1 million kankugabanyemu ng'obadde owadde omuntu katukagabanyemu njagala nnyo nze ebintu by'okubala buli kintu kyonna nkitwako kubala tukagabanyemu Ndoli Saudi Arabia ofuna kakadde 1 million Ugandan shillings. Yeah? Divided by 30 days. Ekitegeezo olunaku olumu okola emitwalo 3 mu 13 mu 3 kakati bw'oba ogabye emitwalo bw'obanga ogabye emitwalo 2 yeah? Emitwalo 2 gabanyamu emitwalo 3 mu 13 mu 3 ekitegeezo ogabye essaawa 6 You have given away 6 hours of your life. Essaawa 6 z'ogabye. Essaawa meka? Essaawa 6. Kankiddemu. Omuntu yenna ng'ogabye ssente ng'ozigabidde Uganda omuntu. Kubanga oyinza okugaba essaawa 6 nga buli mwezi obadde ogaba essaawa 6 z'otagenda kuddamu kufuna. Essaawa 6 ozigaba 6 hours ng'obadde okikola mu mwezi buli mwezi ng'okola emitwalo 2 bw'okikubisamu emirundi 12 oba ogabye essaawa 72 you will never get back those hours. Toyinza kuddamu kuzifuna. Tosobola kuddamu kufuna hours ezo. Oba ogabye 72 hours. Kakati obudde kintu kikulu. Obudde buli mu bintu bingi ne time gye tumala eno nga twogera wano. Simanyi dakika mmeka zaakayita ku vidiyo eno. Buno obudde ne bwe tuba twagala tuyinza kuddamu kubufuna. Tuyina kubufuna mu bufunyi kye tuyigiramu nti essaawa ennamba eyiseewo n'akafuna munki
Ngogambe oluwo otuuka mu bulamu ng'okuze nga tokyalina budde luli wafuluma ng'ebweru ne mwepena n'ojja n'otuulako awantu ne munyumyamu n'omuntu n'ovaawo n'okwata essimu yo n'oginyigaanyiga n'ovaawo olunaku ne lugenda n'ogiraagira naye bw'obeera musajja mukulu ogira nga weekubakuba mu kakyolo ogenda okulaba abaana bakaaba wali emmere eweddemu wano olugirabye n'olugirabye olugira bino noga engoye ne zikukaddiira ku mubiri noga sirina budde bugulangoye endala ng'olina bw'obuvunaanyizibwa bukusika eno bukusika eri bukusika ogenda nga tayimu ekuyitamu bugisi abaana bakula beetaaga bino beetaaga biri beetaaga bino beetaaga biri okitegera kyenkugamba nti obudde bw'oba oli muntu kino eno message eri ku bakazi okusingira ddala ku bakazi kakyayi kange mbadde nkeerabidde kakyayi nga kalungi oba ke kandeeta amagezi n'okwogera ebirimu ku magezi kyayi ndowooza amajaani gano Nekoma munansonyiwa anyway mbadde nkugamba nti abantu mwenna kalwa tutudde mu live video eno tuliko abantu abasukka ebibiri boli muntu alina ekintu kyatudde muno ng'ekintu kyenjogerako akireflectinga nagamba mazima ddala mbadde n'omusajja ono emyaka gye mbadde nagyo tubadde emyaka 2-3 twogera ku ssimu ne tulabagana n'antwala ewe ne mwoleza engoye n'enkuta amasepiki n'ongoosa ennyumba n'amala nga mukwano nja kukubira tujja kuddamu olunaku lwange ne lugenda ekitafaanaganako nga basajja abakazi temufaanaganako nga basajja mu butonde bwammwe omuzungu kyayita body clock mulina kye bayita biological clock tulina clock ya bulijjo ne mwina kye bayita biological clock nti omukazi abeera ku piiki ye okuva ku myaka 16 paka ku myaka 27 bw'otuuka 27 tuyinza kutandika kati kweyongera kubeera kulabika bulungi olina kukkirira bukkirizi era abakazi abasinga batandika okwambala ennyo obuleego okuva ku myaka 25 26 27 abayayi baba yonka nnyo mulina ebintu byemukolaakola ebikyusakyusa emibiri gyammwe bingi nnyo kuva ku myaka gino 23 paka 27 era buli bw'oba akakwana teri mukazi asinga kusalawo mangu mukazi alina myaka 27 tosobola kudeetinga mukazi wa 27 ne mumala wiiki emu wiiki 2 nga tanayogera ku settlement nkaddemu mindset. When do you work? When do I work? I don't work, but I have money. Walwa mbuziza mindset. When do you work? Abambi ndoza luwateka kuna ansangako ansiba kuno nsula kuno. Anyway, tugende mu maaso nkugambi kankabaddiremu omukazi yena okuva ku myaka 16 paka ku myaka 24 eye peak ye endabika jono olabika eri full nga bulogama ti full package yevaayo full package nibaga kati ekifana nje ekitufu kivuddeyo boba wali wakubeera na hips yo bena nazo ozitandika okumera uti okumaka watu bichitwa tugende paka 27 paka 25 birimu kasto sukeje emyaka toyinza kuambuka mu byokola biko obulungi obukkirira bukkirizi olina kutandika kwetetenkanya make up twala tugenda omuntu ayakuba yeyambaza lulina akuba yekizigo kye n'atambula n'agenda kati otandika bintu bya kwetetenkanya kutandika mutubina mudabi wamu ne wechuka ne weraba mu kabina bwoti olaba kateredde oba tebakakuba nnyo ne weterera ne werabe lwaki biological clock yetandika okujjukiza biological clock whereas ate omusajja kweje emyaka ate tuba tukyakula ffe tukula mpola ebintu bino byenkugaba biringa bya bulijjo ne bw'otunulamu bw'oti kuzaala omwana omuwala n'omulenzi sooka ozaale omulenzi musaala aweze emyaka 8 tomuzaako zazzeeko omuwala bamuzaala omulenzi alina emyaka 8 naye omuwala alina gy'ava n'ayiso gwasanze ow'omunaana kati nze leeta abawala be nasoma nabo n'obagamba mindset nkufunidde omukyala wuno gwe wasoma naye bw'aba talinaako ttaka sina gye mmutwala nina okubanga muwasa lwa byanfuna lwabigenderwa byanfuna nga yakola ddettaka ng'ewaabwe haji batata wanatera okukutuka ampa ebyobugagga bye sisobola kumukwatako biological clock gw'oyagala okumanyira nti obudde bwalagawala obudde bwalagawala weetunuula emyaka 3 kiki ky'okozeemu kiki obadde olabika otya leero weetunuulire mulabe otandika okwata achievement sizo versus the time
okumanya obudde budduka twakava mu elections za Uganda president Kisanja kyatasedde okutambula kikyawera myaka eki kiri mu myaka 4 n'emyezi tujja ko tukola bwe tutingate okulonda kuzeemu. Where does the time go? Where does the time go? Obudde bulaga luddawa. Obudde bulaga luddawa. Gowo kuba mwaka fanayi obudde bulaga luddawa. Obudde bulaga luddawa. Obudde tumanje bulaga. Ebanga lyomaze mu kiyumba lyomaze mu banga ki oyinza okuba oli myaka egi ne wajjola ino nogamba nti wallahi amazima ga Katonda muguluze mali myaka 2 n'enzira Uganda oli myaka 6 emyaka 6 gyomaze mu kiyumba gikozeemu ki emyaka gyomaze mu kiyumba ojimaze mu banga ki okozeemu ki biki byo oyagala okola biki biwatuukako obudde tobuzanyisa tuzanyisa nnyo obudde ate Katonda yakola omuntu waliwo otuuka tunatanuka okutegeera ennyo nundanikata okupanika naye tekitegeeza nti ate tulina ku enjoying your life simply because ogoba time kuba time tonza jigoba ate tonza jikwata ate tonza jistopinga bobudde busigala botikinga bugenda mu maaso bobusigala kwakogere wano yesiga esawa tenda bakusirikako esawa etambula ne waliwo ebisala walina okwata life yo n'ogikwasa maanyi n'ogamba nedda tulina okubeerawo n'okusalawo kyova olaba muganda wange ng'oli muwala eno message eri kuggwe ng'obadde odeetinze omusajja muli mu byakudeetinga bino byembeeramu ebyammwe bino byemubeeramu simanyi byennaku zino simanyi nina omwetegereza tolina byomwetegereza omukazi gw'onooyagala gw'onoobeera naye tekikwetagisa kubeera kumala n'emye kikwetagisa ekinene nnyo emyezi egi ekinene nnyo emyezi 2 okutegeera omukazi gw'onoobeera naye wiiki 8 ng'otegeera mpola kubategeera amangu just wiiki 3 omuntu aba yategedde yasazeewo dda kubanga omutima gwo gusalawo omuntu gw'onooyagala mu mutima gwo gw'onoobeera naye mu mutima gwo n'osalawo omutima gwo gusalawo ng'obongo omutima gwo ne gusalawo gamba nti omanyi nze wano wentuuse kati nkomye maze nfunye patana wange ate ngenda ne positive attitude yegamba kino kigenda kukola we have to do whatever it takes to make it work. How? Mutuule muteese mutuule mulabe muli abantu babiri mukulidde mu nyumba za njawulo you don't expect muntu kumukwatanga olabe ekitabo oba wasazeewo dda toyinza kubeera na mwana wa munno mwezi gumu myezi 2 myezi 3 myezi 4 myezi 5 myezi 8 mwaka gumu n'omwezi gumu mwaka gumu n'emyezi 6 temwakabeera mwenna emyaka gumu kiki kyeyetegereza ekyo kiki kyeyetegereza kiki kyeyetegereza ekyo ekitaliiwo oba mulina kyemusondera kyemulina okugula okyeteekeko kyalinda oba take your time to do what nze nkugambya wenjagalira obusiraamu ffe ebyaffe bya shortcut bakuleeta kyova olaba nti ebintu byaffe birina engeri gye birimu tibakuleeta ne bakusiimira omukazi tata wayinza okukusiimira omukazi newe kyankulaze simwagalale ne bamuteekaawo kakati amasanyaze gatandika okuba kuba mwemini gatandika okukuba ekyana nga kirina ebbeere kyana nga kibigula mwana mukazi alina ebi nga sigwa nga bazadde bo bamukuleetedde ku bazadde bo bayinza okuba bakumanyi ne bagamba omwana waffe ono ayagala nnyo abawala balina obubina obunene mwana waffe ono yakula alina yeegombagomba omuwala wakawata katono wabigere binene byabye byatira wanjala nnene biki twatugende bazadde bo ne bakutega omukazi bazadde bo bakutega omukazi ebiseera ebisinga bamanya ffe musiramu abantu babasiimira abakyala ne bamuleeta omuntu n'abeera nawangala naye bajjajja baffe babasiimiranga abakazi babasiimiranga abasajja nga muwala wa muntu amukwata n'amusiimira ngamba muvubuka wegundi agenda kuwasa nga ne babeera nabo emyaka 3 mwabagenda ne babakwana mumala wiiki 2 ate kakati tetuli compatible. You cannot be compatible unless
nga ngobongo bo butadde muno obuteka mu kibayito okubeera nti obutadde mu kibayito allowance okukkiriza ebyo byo wakalabe ebipya nangeri kijoyinzo bikyusamu long distance relationship ngali bulayi kitala nnyo nera still omuntu afuna chance fe bya shortcut bakujja nolaba omukazi waliwo atoyinza okusanga omukazi nga mukazi omusajja bombiba imani owenda atasoka na kuloza munva ne babatwala ne babakebera ne bamala ne bagamba ne babawa even kasitata wakuwa blessing we baba obo wedde ewafe mu byaffe toyinza kujja n'enkuwa blessing ku mwana wange n'ogamba mbwate kakati mbwate Jozi Ismail tulinde embaga ennene nnyo bibana bakazi baninda mbaga nnene chovola abasajja bamba bakuumirawo mbolinda mbaga nnene najirabe wagundi kusamba kiteteyi kati n'olinda okusamba ekiteteyi omuyaye naloka wagula gwe omuyaye n'akuwagulira mu kulinda okusamba ekiteteyi ogenda okusamba ekiteteyi ng'osamba kya kitundu andi oyinza kusamba kiteteyi linda osambe linda ojja kusamba linda ko ojja kusamba kwani akugambye tigoba wasizani kati baza kumusamba omukazi omusajja akusanyusa omukazi kati nange nizo okusanyuka ninga mama wabana to mukulu tukoleyo omukulu owa sente zali kombuka kati ali gukola tatanama kubeera mwenna abakazi babadde baba wasa juzi nga maze mu myaka 2 afumba budde obudde gwelinda kosamba ekiteteyi abawala byennaku zemugenda nyangenza kumbaga ya gundi simanyi yakikuba simanyi yakola bwati simanyi yakola chobola barema mugezi rema yagenda okulaba nga Kenza awagula awulema muwagira yagenda okulaba nga omuyaya awagula n'agamba bwe sifumbira ku ssaawa eno nga ebitete by'obutala bikyanyumira bikyantuuka wa nja kubeera ku mukolo nga balaba bitete by'obutala tebakyalaba muntu kubanga baba kazi yomukazi yena java gyeyenkana abakazi mu musingo okwagala embaga abasajja nkugambye omuntu kasita babakebera ne bagamba nti oyagala omuntu waliwo omuntu gwolaba mazima ddala muli mutima guno nga muntu ono mwagadde ne mubeerawo ne munyumyamu n'omuntu ogenda wanga mukwatagana mumwe oyinza okuba onoonya 5 n'ofunako 2 nogamba fazaali ku 2 kwenja okuzimbira naye abaana b'ennaku zino abaana b'ennaku zino tulina olugezigezi lungi abantu b'omulembe guno twefuula abategeera ennyo twefuula abamanyi ennyo tukoze ensobi nnyingi nnyo edda baafunanga omuwala myaka 17 ne bamusiimira omuvubuka myaka 2 mweji baagala afuna obuvunaanyizibwa kubanga teri kituwa buvunaanyizibwa ffe abasajja nga bakazi bw'ofuna omukazi ategeera omusajja alina afuna obuvunaanyizibwa nagamba omusala gwaguwamba n'ofuna omukazi ategeereka omukazi yena ateekinga kontu n'afuna gamba nti omusala gwaguwamba nagamba mukwano twakoze mmeka ne mutuula ku mmeeza waliwo akatabo akamu bakayita The Millionaire Next Door bakwotinga mu katabo ako ne bagamba nti abasajja bonna ba millionaires one of the things bye balina in common oba abasajja abakuŋŋaanyiza obugagga balina bapatana baabwe nga bali very mean with money be ba accountant baabwe abasajja bonna ba millionaires omukazi ngazze bakubana bawala abayayi bannamiyo ajana wamba omusaala gwo nga patanawo sigamba nti agwambye agenda kugutwala no ne mutuula wansi twakoze mmeka twakoze milioni 4 milioni zaga 8 mu kwantuka kwa saving yes saving ya sente mmeka twetaga insurance y'abaana just in case of udde ku nsi just in case of the twetaga insurance y'abaana bwokera ku macha emmotoka accident gwe breadwinner tugenda kukola ki mumugula mu biteteyi na kukwata sente kuzitwala mu basawo baganda mugula mu biteteyi na kukwata nsogunzi kuzikola ki kugenda kuzitwala mu basawo baganda na kugula data na kujja kuno kweraga ku internet na kuambala mu lipstick bano bali baba select queen kakata basajja mu sometimes chovola abamwana ebintu bikatonda ebintu ebirungi ayinenge jabikweka
Otokula mukazi ngalabika bulungi ku face ninga obwongo bwe buzibu bannange nga tasobadde kubala oti bwe kibiriti. Nola omukazi nga tali very attractive. Ninga omukazi alina amagezi ninga abasajja bonna mwana watu abakazi bo tetubalaba. Tudduka nnyo ne kino ekitaala kino kye tulengera ku ngulu ninga ate olikawo wali cream. Olikawo cream wali. Muzadde wayinza okulaba kuba muzadde wayinza okutulaba singa akumanyi. Naga mwana wangu omwami oyo gwe wandifumbiddwa. Abanze kusigwa enjagala zenna okwesiimira. Ne weesiima n'oleta simanyimba muyita batya smart simanyimba cable n'oleta oyo. Smart cable gwoyalegera ku mutima nakkuba ekigo wali. Mama gwe yakusiimira ye mama wo. Naga mwana wange omwana ono musajja gwandibadde ogenda naye n'omulekawo wali. N'omulekawo wali. Nogaze nzenje kusiimira abayitu ino olugezigezi ntwetegeerera. Bakadde baffe twabajjako mbo okutegeera bo twetegeera nnyo okusinga. N'olekawo omuntu omusajja obuvunaanyizibwa lwakuba tayambala bulungi, tayambala vesti, takola kisime, tayambala simanyi ngatto bazita batya. N'ogenda n'omuguunwa. N'otuuka omuguuna ne gukkuba ekigo. Muguuna gumaze okukuba ekigo n'okoma mama nga owoloma omulanga, mama n'akuswangula amaziga. So, tukyali ku kintu ky'ayita eky'obudde. N'omala obudde n'emiguunwa, n'omala obudde n'abantu nga tebaku appreciatinga obudde bwo tebukomawo. Olugye n'otandika okwekuba mugundi bweti. N'ogamba obuseera by'ennyononyi biri bimeka. Wana abantu ebulaya babikola abantu omuntu afuna omuntu ng'afunye omuntu lwampapula naye nga obiseera tabirina. Yes, omuntu yafuna omuntu lwampapula. Time nesigala nga time y'omuntu egenda. N'amala okufuna empapula. Obiseera by'omuntu abyonoonye. Nalika nga mudampinze. Nalika nga mudampinze. Naye ng'obudde tebusa kudda. Ng'obudde tebusobola kudda. Obudde kintu kizibu. Obudde buzibu bwakuddamu kufuna. All omuntu wanagamba it's not easy to get a good person. It is the most easiest thing. Just kunganya niyayo. Katonda mulekere omulimu gwe kubanga yakuletera abo abantu boyina mu bulamu bwo. Abantu Katonda omulimu gwa Katonda tugumujjako. Naye gwe anoonya omulungi oli mulungi. Are you a good person? Muyinza okuba onoonya mulungi naye nga toli muntu mulungi. You're not a good person. Kolima nnyo. Teweefaako. Omutima gwo si mulungi. Naye onoonya muntu mulungi. Naye gwe omuli muntu mulungi. Ffe tuli bantu balungi abanoonya abantu abalungi. Sometimes you have to ask yourself that. Ngenda mu bitundu ki? Toza kusigala ng'okola ekintu kyekimu. Ng'ogenda kufuna n'olowooza nti ojja kufuna ekigendererwa eky'enjawulo. Ojja kufunamu result ey'enjawulo. Oyinza okuba obadde onoonyeza mu mabaala abantu abalungi. Kati kyusaamuko genda mu kkanisa. Oyinza okuba obadde onoonyeza mu kkanisa. Kati kyusaamuko gendako mu mikolo. Ate abantu bajja okwogera naawe. Have the right attitude. Better attitude is the right attitude. Wala abantu abamu you don't have the right attitude. Sajja jana kwekubakubako nga yafuna muntu mulungi nga mukwano oluta Shamim. Yero wacho nesembereza Shamim mnempupuzaako. Tonebuuza wembuuza mu abasajja mwaganya okwebuuza kati olombo ngwana. Bakubuuzaako bubuuza ng'otolina attitude nnungi. You don't have your attitude, a good attitude. Oliawo abantu abalungi baabula naye nga attitude yombi. Wale biwala byosanga kiwala je kubo lya kisalada no kibuza ko mune oli oti omunyo omuntu yakwadeko attitude yeyo yeah you know tanebo sabuza abasajja mwagala nnyo okumanyira nibakamba bakubuuza ko bubuuza tebanezi bakozi
kubuuza ko bubuuzo omuntu ayinza okuba kubuuza ko olunaku lwayinza okuba yagenda ku making a difference mu bulamu bwo kubanga n'akola enjawulo mu bulamu butabaako kapande. The right sort of attitude. Oyina attitude entuufu oba attitude yo nayo nkyamu. Kubanga attitude yetambula mu buli kintu kyonna. Attitude yefuga time yo, attitude yefuga ebigendererwa byo, attitude yekuwa result, attitude your attitude. Okitegera mwana wa mama? Waliwo akawogedde bulungi agamba if you're looking for a wife then you must be a good tailor because tailors spoil the materials. The right sort of attitude. Abakyala bamwe mu attitude ya mwe balemesa ngoni mukyala mulungi nibagamba omukazi oyo mulungi lwaki omukazi oyo mulungi tafuna kizibu kikyalina attitude yembi. Omusajja alabika obulungi omusajja abeerwa kyali yekka attitude yembi. Your attitude is bad. Your attitude is very, very bad. Msinungi. Omusajja olwaki omukazi wa mubufumbo bwaggwawo mu time attitude yembi neyo n'emikisa gye. Neyo omukisa gwe bakuteeka ku mulimu toteeka mu budde, bakuteeka ku mulimu oyo mba buli muntu, bakuwasa buli kaseera ovumye balamu bo, ovumye bannazaala bo, ovumye basezaala bo. Attitude is very bad. Very, very, very bad. Enneeyisa gye weeyisaamu. Your attitude. Attitude yaffe mbi ng'abantu. Hey. Sometimes oyinza okubanga bakumenya omutima ng'olina mu muli kibayita okwetya. Ne omuntu yakumenya omutima ate sigwa osanze omulala. You have to give Katonda ebintu bino ebyensi life is very mysterious. Ekinaleeta enjawulo mu bulamu bwo toyinza kukimanya gye kivudde. Amazima ga Katonda. Nze conversation eyakyusa obulamu bwange okubutuusa wendi yali conversation ya happening and ku date. Akakaboozi kano nkanyumya nnyo. Nengamba na afazali ngenda gende Bulaya nkyusa obulamu bwange. Ninza okuba I don't have the best of life. Bani ate siringa bwe nali. Nakyuka muko. Natuuka nti nsobola okuba n'ekikopo ekyange eky'ettaka. Nengamba ery'ettaka lyange. Bwe bapima okuvaawo paka wali ero lyange. Ery'ettaka lyaki? Ery'ettaka lyange. Ebintu ebinaleeta enjawulo mu bulamu bwe biringa ebijjanga byakusaagirira. Ngoya kalala akantu akalala kakyusa obulamu bw'omuntu omu gwe mujjukira. Ekintu kyali kimu ekyafuula Bobi Wine okutuuka Bobi Wine okubeera nti he's competing for the biggest office on land. Kyali kimu ye turning point ya Bobi Wine yali Arua. Driver we kufa. Can you just imagine? Ndi Bobi Wine yagenda campaigningira muntu. N'atuuka mu Arua driver we ne bamukube sas nabagenze campaigningira Kasiyano Wadiri. Can you just imagine? Ekyo kyaviirako Bobi Wine okufuuka. Waliwo ebintu byolina okwebuuza mu bulamu n'ogamba ekintu ekyo kyajja kitya omuntu ono okufuuka bw'ati. Ekyo bayita turning point. Waliwo ekintu ekiyinza okujja nga turning point in your life. Toyinza kukimanya unless you are involved, you have the right attitude. You have to be paying attention. You have to be ready for it. Abantu abagobera politics wa Uganda. Forget about what color you support. Nkwadde kyakulabirako. The turning point of Bobi Wine's life. Yali ya Arua nga bakampainingira for Kasiyano Wadiri. Bali bageze kubya campaigning. Taloza kubya president. But that was the turning point. Kati nawe turning point yo. Bobo budde bwo bukozeseza bulungi. Turning point yo. Eyinza okuba yono omuntu gwe musaagirira naye. Musagirira n'omuntu musagirira oba otudde awantu omuntu najja n'akubuuza ku kkubo nti munnange olaga ludda wa ati mbadde oba kyamulagira nti mukwano ng'olina kasimayiro akalungi bw'oba ng'oli available mugambe mukwano weebale nnyo bokuyitaani tekina kye kikuggyako you don't lose anything omuntu okuba nga munne ng'olina kasimayiro munne weebale nnyo. Yes, owaze kunkulaba samayiro yange obaze kumbuuza makubo. Olaba omuntu akukomplimentinzi
oli available ne attitude yo ko sawe yo nchamu gaye mukwano ina ka smile akalunjo ina amanya amalungi obadde oza kumbuza kubo oboze kulaba smile yange no bugambe mukwano webali kati wakyakuddamu kibachi bakuyitaani anoonya kubo ne Katonda inenge jaba sisinkanyiza mu abantu ababiri musisinkanye when you meet mumaze okusisinkana ku sawe eyo olaba embozi wegaziya abadabuze kubo ngalaka kuza abanyago bakuyitaani abampita Rebecca mziba mpita Tom sanso okusisinkana tu kubo jugendo badugenda kola yocha manonya mune muganda wange mwenye sengukire eno tiyembera mu kitundu kirungi munange kakati kankukulira ko okunyonyweko sina musirimu omuntu ngwe nakyo oyagala kusawo yo timing echuka abadde agenze okunonya muganda baganda ali ku kitanda osanze ekyana bakiyita Rebecca ngo bakuyita Tom ng'agula ka drink olaba attitude, the right attitude, the right sort of attitude. Mutu laka soda mutandika okunywa ka soda akafuka lungi kano ina oli mukyala mulungi biki bakuzala wewe mutandika right attitude ne kato sanze bannakalema oyo yakummanyira oza kubuza kubeera ebisajja byakuno ng'ayita mu kanne ka Shamimu yawonna uliono byatugambya byayogera n'abasajja bakuno mutama oze kubuza kubo kalate wewe munebuusabuuzisa wabula luno olwogera bwe ruti luli single lunonya musajja lujiranga lujja kugenda kubanoonya bana abasajja babula buli ajja yakujiragira nadduka obudde bonabwonoona naye kenyitaiza kwekuba mutima nagamba ne attitude yange ne time yange njikozesa bulungi omukisa bwe gujja noyina okubanga oli ready olina okubanga okola ki olina okubanga oli ready nogamba nimutandikira mpola ujiranga mu exchange za numbers ati akasimu kankaka no mukwano nino kuleka nandiyagadde okuddamu okukola ki nandiyagadde okuddamu okukulabako the right sort of attitude omuntu ayinza commentinga ku kifaananyi kyo for example on Facebook nakugamba lovely ng'omuntu ono mutuufu n'olwokuba waliwo abakyama bakikola abamu abatono golwakyo why do you have to assume nti because somebody has complimented on your picture it makes them a bad person nakugamba mashallah kifaananyi kyo kirungi naye ng'oli available oyo andyagadde okuinteractinga n'abantu okuwegatta n'abantu lwaki towaayo taking a chance nomugamba thank you for complimenting on my picture. I've just looked at your profile. Your profile is also nice. I've also commented oluwagambe muyenna kalima tokomete yogera kuze sigwe atenze nkumanyi okitegedde nongamete I've also just looked at your profile. Your profile, what is your, I've just seen your name bakuita Muhammad. Hey, mashallah Muhammad, you also have nice pictures. Oyizo bula banga comment nanga hey mashallah you're looking nice. Nawe nogera mu profile ono yokulikingako kweno kula noyita ita mbifana nga nzo comment kufana nenda lulabika bulungi nange kandi complimenting nange kandi koleki. You have to take the chance. Neyo ino kubanga omukisa gogukusanze nga mind is very prepared with the right attitude. Awo chovola bantu sometimes emikisa jinzo kuita mu jijiti. Nebatandika kukuba buko bisipo lingi bakuba buko bisipo lingi mumitaji kuita mu jijiti ojizanyiza bwejiti. Omuntu ayinza kusanga nga ina company ye hiring toyina mulimu. Nga nakozeka hoteli kangeyo. Nendo bade nonya abantu basobola okulongoosa. Kakati gwe muri mutima gwo bakamba okulongoosa tono mukwano bulunga masha zengene nongosize mukwano ninga abana bo bali mu wakaba kubo omulanga bakaba bagala mmere abana bo bali bakaba olukaba bagala mmere mukwano gwaze ayagala abantu balongoosa kikujjako ki okugenda okulongoosa tekinza kujjako degree yo ojja kusigala era nga wasoma ojja kusigala nga wagenda ko mu kibiina naye gwe oyagala ogenda olongoose mukamba olunya bakinga nze wendi wano. Take the chance. Mugamba ononya baki nganze ndi wano. Nze taking a chance bannange nze bampita risk taker. Nze toyi bojja. Nonsangiriza. Nogwa mu timing yange wena kyotunda. Sinza kugamba nti kitwanzo kitunze gundi lazima msoka kukiyiriba.
nsooka kukiiri babanjigiriza ekintu ekyo bannakenya bw'ogenda mu dduuka ng'oyagala kugula nkoofiira eno enkoofiira eno munnakenya ng'oyagala t-shirt tayinza kugamba nti t-shirt bagitunda wali ewagoni mu dduuka wali akugamba weka hapo wacha nikuletee hiyo t-shirt unataka t-shirt ngapi Uganda basobola okulagira bagamba nti t-shirt ezo zoyagala v-neck kati fuluma mu dduuka otambule ogende wagundi wali we bagitunda fuluma ove mu dduuka ogende wali we bagitunda munnakenya bebanjigiriza ekintu ekyo bojjanga otunda nkoofiira zokka zaatunda nononya t-shirt bannakenya genda okigezese ng'ogenze Nairobi wallahi tali kutwala mu dduuka ddala lazima ameenda kwa duka hiyo amenunua hiyo t-shirt amejikuletea umempatia hela ameshika hela angatwala mu dduuka eri ngabera happy t-shirt webanga egula 10 ngacheka mu 10 mwago mu 5 nga t-shirt ikapo bojango ina kyotunda nze nkola yange toyinza kumpita mu buyisa otyo nze I take chances I take a chance nteko okutekinga chance nawo omuvubuko omuwala tayinza kujjanga ina akubuuza directions n'akulabikira bulungi ng'obadde onoonya mukazi alabika bulungi omukazi najjanga yambadde akakayi kati nga ffe banjagala bukaaya n'akubuuza ekkubo n'otamugamba biwadde akagambo kikujjako ekyokugamba mbo sikwetaaga nina omusajja kigenda kujjako linnya lyo take a chance omugambe Hadija Sokoleko ombuuziza ekkubo naye tulina kyondekidde sitaba nengulabika bulungi kankutwalina okukutwalawo gy'ogenda between you gotomu directing mutwale na mutwala nga bw'omwogera kubanga ajja kuba buying time agonka bawadde omanyi abavubuka b'ennaku zino amagezi gammwe matono simanyi mmere gimulya mulya mmere ya Facebook mugambe fazali muwerekere we muviira wano wakubuulize ku bupaka lw'omutuusa lazima mulina okubanga mulina kyemutuuseeko ng'abadde ali available olugiro lwaye nga mwekisinyinga obunamu nga bubagenda bakuvuma kuba bagenda bagaana tebakkirizanga kaba abakazi bolaba tebakkiriza mukazi yenna ne waba wawaka buli kaseera obeera omukwana buli kanaku obeera omukwana buli n'abakazi betuna mu nyumba buli kanaku tubakwana omukazi ng'oba mukwana n'omala omukazi baba mukazi bo mu nyumba era bukanaku olina omukwana n'omwana omukazi afumbira ku kumuwana abakazi baagala okubeera abalungi mu nsi muno ne bw'omugamba mukwano oli mulungi ng'olina ky'oyagala bw'oba olina ensonga ze weetegekera nga ssaawa 3 ekiro otandika okuluka omukweko okuva ku 2 ez'okumakya mukwano oli mulungi akatambala nakakunyumira n'omujubisa jubisa bw'omukolanya weegizaagiza bweyeeganyaganya simanyi obayita mmere obayita mmere bano abantu baffe obayita mmere bw'oba olina ensonga gyoyagala okutuusa ku ssaawa 3 otandika kumakya ng'omukeeko oguluka bw'omuwana akatambaala bw'omwana akawata mukazi wawaka waki wawaka beeganyaganya nonganya nti akatambala kakunyumira iki bane osokso giragira bote bakkiriza akakutenga bayakkiriza aba yakoze eki kakati naawe ono akubuuziza you have to take a chance you have to take a chance nza fazali nkugamba mu accident nokkiririzayo mu accident bongamba nongobanga omungamba mbadde ensaaga niwe mbali sisaaga bali kugamba bya ddala mbadde nkugamba bya ddala mbadde nkugamba bya ddala mbwakubuuza ekkubo gwooli taking a chance omukisa gukozese ntawayi waliwo mutayinza okujanaga nti waliwo chance ezulibwawo omanye abantu banoonya visa bagala okugenda e London gwonoonya visa lwonaze onoonya visa genda mu America ne baleese ye London mugambe bagenda London lwaki nguleetera abantu abalanze wendi story kiki ekiriwo kiki ekiriwo
omuntu manonya abantu bakutwala landa nyishansi yalabise gole otekayo bantu balangana wino ekyetaago. Use the chance, use the time bana mmwe temuwulira. Mudano ku Facebook sime kubera ku Instagram kuteekayo bintu nga munyola ebiwato sime mukola mutya. Temuwulira. Okitegedde? Oyina okutekinga a chance. Kamba we akantu akalala kenayigira kuba Nigeria nakajja kuba Nigeria kano. Aba Nigeria bali very daring. Nti baddira nga advertising omulimu. Baba advertising omulimu. Ng'omulimu qualification zonna talina ku yadinet. Ebintu we qualifying omuntu ogenda ku mulimu ogwo. Bagamba twagala omulimu gwa CPA, simanyi certified, simanyi personal because wali emirimu nga giri awo nga tegiri very strict nnyo ku qualifications. Omunigeria nga applyinga. Bwa applyinga kanula kabayigirako bali very daring. Ugandans were too relaxed. That is beyond my because of it. Kakati. Abantu bano kyebakola manyi kyebakola bali daring nnyo. Ya applying omulimu. First chance mukwata. N'agenda mu maaso ga interview nga agenda mu omulimu. Wa Nigeria badde yalinga. Agenda namugamba nti omulimu nkimanyi qualifications zirina. Naye mu okusoma byensomye mu mulimu guno ebiwandikiddwa ebyetaaga mu mulimu guno byonna mbirina era mbisobola. N'okusingawo okwo. N'okukola kutya? N'okusingawo okwo. N'okusingawo okwo yo n'okuba muzungu bakita daring. Ogezese mu kisajjo. Ogezesa. Lwaki mukwano gwo yalina okubeera ogwo bagambako musimu musajja yazazunga mwembi omulaba agezaako kumumanya mukwano gwo yakugambye eddambo musajja simwetaaga kati ate gwo oli available musajja ate nawe omwagala oyinza okukyusa timing gwe mukwano gwange onoonya waaki ye gwe bakuyita lwaki omunoonya babakazi mukina ekyo toyinza gamba oba olookinga desperate ogamba omuntu nti lwaki onoonya oluyinganze wendi no onyoyina engeri gy'oyinza okukireetamu kati ate mwana wattu mukwano gwo ayinza okuba gwe abadde azanyiza kati kasala banga oli akyusiza timingani naawe empalane anayeryokezuuka abakazi katonda yabakola nolokolaba ekikwano kyange kimalaaya kintu kazi ntwala nakyesembereza nekiranga okukola bwekiraba waliwo akwamendi nk'oyo okusoma ebitabo ho tosobola kukoowa kubanga mu life muno yosoma bitabo ki oyinza okuba osoma bitabo byakulunda bumyu nenga toyagala kulunda bumyu kati ebyo bumyu biveeko soma ate ebirala oli agamenti ngoyo okusoma ebitabo oyinza okuba osoma byakulunda bumyu kati vako kulunda obumyu somayo n'ebirala kubanga ebitabo bingi ebintu bingi by'okuyiga ku nsi kuno ate tekuli bipya negwa akizudde ku ssaawa ekyo kifuuka kipya olw'okuba badde tokimanyi nengera somehow okinako kye bayita incline okinako somehow ka feeling akatonotono tutegerekese bulungi nnyo emboozi eno ndabika egenda kukoma wano kuba kati ngenda mu gym ate kusitulamu ngenda kukola naye nsooka kugenda ate mu gym nkole ki njoke neetereze nga bwe nabagambye obudde otandika okuyiikayiika omubiri olina ogukuuma abamubiri ninga kutiya nkadde buli ogiteekamu akantu ng'etuula eti tekyali nkutiya mpya ne bw'ogiteekamu tetuula kati bw'otandika wakadde olina okukola ebikuuma omubiri nga guli wamu otherwise oyinza okuyulikayulika ofuuka kutiya nkadde buli wooli emmere ng'etuula munda muli nokulaba omusajja akabuto yenaazimbye akabuto ekkundiro naligezze akoze atya ate gwe papa okisussizza banna siko kisosa muno mwana wa maama njogerako boogezi tontwala bubi munnanga kati nina okuva wano mukiragambye obudde nina okuva wano exactly mu ssaawa emu dakika 14 ngende embeereyo ku ssaawa ya namba male nveeyo ate abaana bakomewo nsome nabo obutabo time olaba bw'ogibudgetinga nsome nabo obutabo ate nvaawo ngende nkole ku mirimu yes Maria Teresa mwana wa maama ngandudde okulaba ngandudde okulaba mwana wa maama emirimu gigamba ki kambuze ne ku bantu nga sinabagenda dakiika 14 nja kubuuza ku bantu mpola naye kansubire banaye sinza asinga okutegeera nedda
kuba nange ndi student of life ne bwe nfuna akantu akamunga nkayitamu mulijjo nga abantu baffe katuwagambe yaka kuba tomanya omuntu alina okuba alina kyapiki nga bate n'omusajja tasalawo yakagumu myaka ebiri tasalawo omukazi tasalawo mukazi ayagala mbaga nene sigisobola funa yawo akakola akatonotono mukole akantu akali mu busobozi bwammwe nene mubeera ku ekyo simanyi muli bafumbo simanyi obufumbo bwammwe muganyo obu halali simanyi agala mbaga nene kati biseera bya covid teri muntu yasinze kwagala covid nga muntu agobadde bakakambaga nene oja ayagala embaga nene ku covid yono bine biseera birungi by'okuwasiza muteri mukazi ayinza kwagala mukono munene police kuba kubira miggo government kuba kubira miggo munene munnanga ya working hard bobo okola nnyo nno tuwe ku ssente Maria tugule ku bantu ku muceere Maria Teresa mwana w'engabi data ku ssente tukulye ku bantu ku muceere tetwagagulya abantu buwunga babukoye. Which book do you read? At the moment ndi mu kusoma ku Millionaire Next Door na akamaliza okusoma Slight Age. After Slight Age nasoma The Monk Who Sold His Ferrari. I have like a library, man. Nkugambe chi namateka mbadde nsoma Strategy of War, nsomye For Your Life, For My Money. That is from Robert Kiyosaki. Ayawandika Rich Dad Poor Dad. Ngeza kunyo okubera nti ne ate waliwo mukwano gwanga atoli muzibu ntira nnyo okuteeka keddobozi lye kuno muzibu sajja asoma ebitabo 8 buli mwezi 8 books a month but ebitabo bi transforming obulamu bwe asobola holding conversations because ogaziya. I have picked someone. Yes, I'm ready to contribute mwanyinaze. Let's support our people. Yes, boboli ready to contribute abantu bagule ku muceeri. No party now ogenda bugenzi. Tewachi aliyo ya party government kuba kubira migao. Yes, bitabo bingi nnyo mwana watu naye oyagala ki mu bulamu bwo kisinga obukulu. Oyagala kikubanga tuyinza kumala gasomero wakuba bagambye osome no. Kiki kyogezaako. If you want money you have to read about money. Understand the science of money. Go to mind the science. Sent zetwagala. You have to learn how money operates. Sent zina science waboyagala mukwano no mukwano gwenyini parenting okukuza abaana gutonzo kuza kwa tata yakula simeba kusiga ebizigo ne bakunaza bakuteka mu buliri kwekuza abaana no bingi lulimi kirwonyume n'abaana. Understand the world by the science of parenting. Bosome ebyo ebitabo ninga byawandikibwa abantu ogera ogamba nti obongole mu kugamba ekintu kyotaddemu nga kipi ekintu kyonga kigenda kugasa waliwo situation lwejjanga omwana kati waliwo akantu akamuke nasoma mu kitabo ne bagamba nti abaana ensi yaabwe mwe bandastandikira ebintu byanjawulo bw'oba ogamba baby nga muntu nga mumpi bw'atyo omwana wo olina okugenda ku level kati nagenda okulaba abazungu babagamba ku baana baabwe bakutama wansi ne babatunula mu maaso kati nebuuza nnyo ekintu kiba kibakikola nnyo mba nsoma ekitabo n'enkigwako nga wamma kati ne kikunyonnyola lwaki nti omwana bayetadde ku level emu nti message etuuka mangu bw'oba oyogera n'omwana ng'oli waggulu ng'omwana muto bw'ati bw'oba omuboolinga. It is bullying kubanga in the eyes of your child you are a giant. Ngana fe twalinga abatongo tune ankoboti ng'olaba munene what waliwo agambe munalimpe munaze nalimpe muddeko ku internet. Nje kwenda kuja ngo tuli mu mbozi za basinga ate zina kubiteekawo tutenda za bakojja ezibeera lwa kutaano so tulina okutransforming obulamu bwaffe. Buli muntu alina kyanoonya ku nsi kyenoonya si kyonoonya ne waliwo ebitugatta ffenna twagala kubeera bulungi. We are looking for happiness. Ffenna abasajja tulina okuba ne kye bayita nnamunsawo twagala nnyo nnamunsawo mutako ono baaba okula kati gaji n'emyaka gye tulimu ffe bano abantu be batusanyusa tewali kirala abaana bamaze okukula osigadde mu nnyumba n'aja ati mubali mugenda kukola kyekira kwenyumiza kudda ku ki okitegedde. So tuba tulina kunoonya ssente kati tulina okuandastandinga science wa ssente akola atya. Abantu bawandise ebitabo ku ssente, abantu bawandise ebitabo ku mukwano, abantu bawandise ebitabo ku buli kintu kyonna kuba teri kipya. Abantu batwala obudde ne bakola research ku bintu bingi nnyo. Ate one of the things kyenna okuba omulembe guno gwe mulembe ogutu expose nze to information ku buli kintu kyonna.
jeri niyo ginoonyereza otya eyo Google bwogiteekamu ekintu kyonna how to outperform on the interview ekikuwa YouTube buli kimu kwekiri niyo obuzibu bwe tulina nti time yaffe tugiteeka ku bintu ebitalina mugaso ebitalina kye bayita value addition tugiteeka ku kye bayita value addition naye waliwo ate emyaka bw'otukanoga bino kansooka embiteeka ebbali bino ogenda okulaba banno results zitandika okufuluma okuva ku myaka n'abasajja batandika okufulumya results okuva ku myaka n'abasajja ffenna tutandika okufulumya results amakaago investments ogenda okulaba myaka 40 myaka 45 kweje okuva kwenye emyaka awo eddogo bwe litandikira ku mu basajja awo shiriki bwatandikira muganda w'omuntu nakwata munne n'amutema nga muto wa musingo okubeera successful muto we yakola n'abeera ne discipline n'atereka namboze mayi kutumidde kuba ne kana gwenga wankyawa nambozi munna Masaka kana gwe wancho wankyawira kibannake ninkutamye nkulabya olese ka message ka message mubeera mugenda kudda ku muntu wa wansi. How do we contribute and support? Oli munsi ki bwoba olina mu nsi mwoli tufune omuntu we Uganda wano tumukubira oba tukubire ku simu tuzimuwozimuwereza direct saawa zino kuba abantu tebakola enamba yange yeno bwoba oli Uganda nkubira ku simu tufune omuntu wana akukwakuweyo kuseneza omuceere tetwagala kawunga abantu bakakoye kabaleeta ekikeeto ogwo kwate emitwalo 5 oba emitwalo 3 oziwereza Uganda zisizeetaaga nze ndina ezange 242351. How do we contribute? Ahmad Berako omuntu katukubire ku simu yiyo ali Uganda ng'oyina omuntu oyagala akugulira ku muceere n'ennyama kuba ku simu otubulire woli tukubire ku video call on video tukubire Chantela woli mukwano nkutumidde nnyo bambi muwala wange. Thank you for always checking up on me. makumbi fina bananga akana kankebera ko buli kaseera ngamba daddy oli bulungi daddy emirimu gitambula gitya wamma mukwano we bali kunkeberako oli ne muwala wange gwe nazani amanya gesiga jjukira omuntu yena ali Uganda ngoli ku live eno kuba ku simu eno enamba yonyaji tusoma tuwagala kutukubira ku video tukulabeko tuwagala tukubira ngoli Saudi Arabia sibe Uganda yakubida ali bukomera azikusaba ayasibito zinwe ala kuzijja nodda twagala we Uganda yabatukubira abantu bakuwe ku muceere n'enkoko guleno n'enkoko ya kanana omuceere gwa mmeka omuceere gwa mitwalo 2 nkoko kanana 2 kanana. That's very small money. Which book is good for money? Bitabu bikwatagana ku sente bingi nnyo. I would recommend you read the Millionaire Next Door or somene ekitabo bakiyita Rich Dad Poor Dad. Rich Dad Poor Dad oba osome For Your World For Your Own Money, written by the same author Robert Kiyosaki. Yes, ebyo bitabo birungi nnyo ku sente okutegeera sente. Sebo enamba ey'okubako yeyo ya WhatsApp tukubire ko ng'oli Uganda ngenda kuggalawo live mu dakiika 5 bato tumufunye tugenda kuggalawo live mu dakiika 5 bato tukubidde mu dakiika ng'abaana baseneza bazitereka bagulye enkoko ya kanana n'omuceere gwa mitwalo 2. Daddy, how are you today? I missed you a lot. Wakatuuka ne tugenda kuggalawo musomo mu dakiika 5 twagala kuno na budde. We are closing, tugenda closing n'okusaba mu dakiika 5 live egenda kuba kutujja kusabira dakiika 3 tugiveeko. Most books is a hoax. That is your attitude and towards the books. That is your attitude. Kati kutoyagala kusoma okugamba nti bitabo is a hoax. Most books you don't want to read, but it's okay if you don't want to read. Oyinza okuba owuliriza katutwala ono abangu bagikubye. Allo Lawane mukusanga kwa kutte bubi akubye video ati mwana watu teyitamu bambi teyitamu. Don't answer me please. Akubye bambi nese muteyitamu dakiika 4 ng'oli Uganda mu lockdown nga tusobola okugula akakuku ka kanana ne kilo z'omuceere 2 ne butto wa 15 kuba ku simu video tetwagala kutukubira ku audio video
abaana bakuweba kutekeme emitwalo 2 mu kanaana ogule enkoko ya kanaana ogule buto wa 15 ne kilo z'omuceere 2 ogende zinakutambuza paka ku Lwokubiri ngene ennaku bezikendeera. Yes, they don't have 80 for international calling. No, in your WhatsApp. In number ya Bambi network achirabika. Wasigaze dakika 3. Today is my first time here. I've enjoyed the Maggie. Hey Maggie, just like the page. That is all we have to do. And what we can do akali masa every time we are live, what we can do akali masa for notification straight away. Hello. Hello. Kuno muguwa ddala ate yeewuliriza tatukubidde essimu. Boss, what is wrong with you? You're not even in Uganda, you're calling from Sweden. We want Ugandans to call who are back in Uganda. Enjala atoli Sweden ate enjala eri ekuluma etya. Oli Sweden oli ku +46 oyinza okuba n'enjala. Twagala ba +256 video. Wasigadde dakika 3 2 ekitundu. There's a book called Women. Those who want to wish you learn about money. Yes, that is good. Well, thank you for this recommendation for women. For women. Yeah, thank you very much. Singa kunkwata nogena ne mudusando oyo mubbi ng'omutumye lebo mangu. Ne video tugenda kugireka yenu abantu bagiyigiremu. But papa, where do we sell enkoko ya kanana? Enkoko muneza agudde bay za kanana tubale tuzigulira abantu mu lockdown. Kanana mune tebalina gye bazitunda. Emakindi bazitunda kanana enkoko. Sebe enkoko za gumu kitundu kanana mukwano. Butambula ogende wali ekibuya abantu bazitambuza na batambuza na ntambuzi tebali azigula. Watufunono tulabe. Dakika 2. I want to donate munange. You want to donate? Okay. Boba yagala ku donatinga. Yeah, please do. Hello? Hello? Mushkila. Test audio. Hello? Hello. Wanji mukwano. Maggie calling from Uganda. Kuba ku video twagala kulaba twagala bya audio video. Okay. Kiriza video yange yiyo. Enkoko tennamye. Enkoko ere kulemi. Yes, please, I'm on video. Video tenze sikulaba nzenera. I don't see you. How come? And switching. Ogende ku video. It says they are requesting to switch to video call, so accept. Enkoko eganye. Enkoko eganye. Tusigaze dakika emu. 20 seconds. 19, 18, 17, 16, 15. Ona enkoko eganye video emulemi. 14. Ero daddy kadamu ugambo oti afiti. Enkoko eganye. Wali egundi atugambye oli Sweden ugambye agala contributinga esimu yonjifuna nja kukubira abana tuzibawe. Enkoko eganye. Why am I late? Sarah Banks. Anyway, sawa ziweddeyo ez'okugabira abantu. Akati tugenda tusaba Katonda w'ekisa ekingi oyo ali mu ggulu. Katonda oyo w'ekisa ekingi, Katonda atukumidde bakadde baffe, atukumidde abaana baffe, Katonda akumye bakyala baffe. Tumusaba okubeera nti atusaasira era asaasire bakadde baffe nga batusaasiranga naffe tukyali baana bato. Katonda atukingiriza endwadde embi mu nsi muno. Katonda agezeeko okuba nti atufuula abantu ab'emitima emirungi. Katonda atuwa okusonyiwa eri bannaffe. Katonda atusonyiwe mu kusobya kwonna kutusobya, okwo kutusobya nga tutegedde ne kutusobya nga tutegedde. Katonda tukusaba abantu bonna abalina obulumi obw'engeri zonna abanoonya okufuna abaagalo babafune, abanoonya okufuna emirimu bagifune, abanoonya empapula e Bulaaya bazifune, abanoonya visa bazifune, abanoonya emikwano emirungi bagifune.
Katonda tusaba abazadde bonna tusabira abazadde bonna abali mu mayumba ewaffe Uganda abatasobola kuyimirizawo famire zaabwe olw'embeera eriwo. Katonda tusaba Katonda obulamu bwabwe bambi, Katonda obulamu bwabwe bambi obukole ky'obubagondeze, obawe obusobozi okusobola okuyisa abaana baabwe. Abonna balina abantu abalwadde Katonda obawonye. Katonda tukusaba otuwonye okukemebwa okuli mu bakadde baffe, mu mikwano gyaffe n'abo ab'eŋŋanda zaffe. Katusanga tukusaba otukingiriza amalogo n'abo aba practicing eddogo, era abantu abo batukolako obulumbaganyi nga bositaani. Katonda obatulage. Katonda otufuula abantu ab'ekisa ekingi. Katonda okkirize ssente zaffe ze tukola oziwe omukisa. Katonda tukusaba abaana baffe okkirize ebirooto byabwe era obawa amaanyi. Abo bonna balina ensonga mu bufumbo ng'ensonga teziteredde, Katonda obawa obuvumu obusobola okubeera nga batereza ensonga zaabwe ez'obufumbo. Katonda tusabira abo abantu bonna tusaba Katonda otuwa abakulembeze abalungi mu nsi zaffe. Tusaba Katonda otugumye mu mitima gyaffe kubanga bintu binnyinyi bitutankiriza. Ebintu ebyo bitukeepinga ne tuva ku mulamwa. Katonda tukusaba otukeepingire ku mulamwa, otukwingirize endwadde embi, otuwa amaanyi ag'omwoyo, otuwa amaanyi ag'obwongo. Katonda otuwe okutegeera okwenjawulo era otuwe emirembe mu mutima gyaffe ne mu bwongo bwaffe. Katonda tusabira abo bonna abatukolako obulumbaganyi obw'olwatu n'obwekyama. Katonda abantu abo bawe okutegeera okwenjawulo. Katonda abantu abo batukingirize. Katonda otutambulize mu kkubo eggolokofu olwo otambulizaamu abo baatusookawo. Katonda tukusaba otusonyiwe ebyonoono byaffe ebyo bye tukolanga. Katonda tubitegedde ne bitukola nga tubitegedde. Katonda tukusaba otuwongere otufuula abantu abalungi mu nsi muno, otufuula abantu ab'enjawulo. Katonda otusonyiwe okwonoona kwaffe. Katonda tukusaba emmere yaffe gy'oba otuwadde, otuwe emmere ennungi, emmere nga bw'ogituwa. Otuwe emmere gye tunaalya ey'amagezi, emmere tatugenda kutumalamu magezi. Katonda abaana baffe abali mu masomero abasoma tukusaba Katonda wagaziya opportunities zaabwe. Yes, amin ennene nnyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Monna buli muntu asabire munne, weesabire osabire ne munno. Abawala abali kuno, abakyala abali kuno mbakingiriza muleme kuwutika mu bintu bya ddogo. Si ddogo lirigenda okutuusa ku kyoyagala, wabula weekoleko. Work upon yourself. Okitegeera? Work upon yourself. Weekoleko ng'omuntu. Bannange ndabika mbabuuzizzaako. Nsaba Katonda ow'ekisa ekingi atukuume ebigambo bye tukoledde muno, ebigambo bye tukoze byetwogeredde muno nga tebibayisizza bulungi. Katonda abeere nti abitusonyiwa. Mwenna mbaagala nnyo. Buli muntu yenna gabirako munno oba osobodde omugabira. Abantu mwenna abangobera mukola ky'amaanyi nnyo okuba nti mumpa obudde bwammwe. Sinze nze asinga okumanya wabula nange noonyereza kumanya. Era ebigambo bino byenjogeddeko bigambo byange, si bigambo bya mukutu. Omukutu gwanjawulo ku muntu. Yes, kansubire buli muntu afunyemu ekyokuyiga nga nange bwe nfuna ekyokuyiga gye muli. Bannange mubeere bulungi nnyo. Kambalekere akayimba akatonotono mu ddakiika nga 2 mukawulirize. Kayimba mukawulirize. Awe munaatambulira. Kambalekere akayimba. Kambalekere akayimba. Bakayita kazawi, bakayita guno mwaka gugwo. Bono obuyimba bw'omu ku buyimba bwensinga okwagala. Kambazanyire olwo omukazi n'erinnya lye ndyerabidde. Kaawonawo. Kano akayimba kensinga okwagala mu bulamu bwange. Kuba nakawuliriza mu bizibu bingi nga ndi mu bizibu, bakayita kaawonawo. Nga tekatandika. Kubanze omusano kusoboka gwe nizita kuswama ababiri tamukiyane bakolana